Chaotic Entertainment. Ayinza okubanga ayinamu obuzibu butonotono naye nga bwangu bwokuggwaawo. Kazobe namba yange agimanyi.
Afin de moi, c'est quoi? C'est ça. Et son gars est quoi, c'est ça? Je suis allé à la maison. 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 Je suis because the more we delay here, time we get a courage. We get a tweet. You can have long yet in a sour and I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Definitely. I'm going to go to the house. Kali. Nse bwenjogera oluganda nga gudda mu mulutu. Eh, hey, obato mpulide nange mba nkuulide. Hey. Kale kala makulu. Eh, je bale. Je sebo. Eh. Uli utya. Ekorunji. Eh. Kakati mba ku police. Ku police? Police no mba ku police yochi. Yili muzi nawe likubira nga wera bila muzi. Mba ku police ensonga je nakugamba ko. Eh, nakugamba ensonga zono kazoba. Yasuzeyo aliye alimukulajana alajanira abantu be bani bani katinjagadde mulage ategere amakuru go luganda nti omuntu ekiitibwa kuyunga luganda kintu kikulu nyo sagala demo kubera nga isa isa mbantu amaaso juzi kuwagenda yo nakuyisa mu amaaso nange nengenayo napisa mu amaaso juzi namuyita no nenjogera ko naye nga mayinti najafuna mu amagezi naye nga ayogera kummanyira bumanyirizi Atoro mutero munkomi ayege. Kubanga njagala bamusibe mu bamusibe mayisa ajja kuvumbira ndo ajja kuvumbira mukomero oyo. Eh, kongo mtere mu police. Eh. Police ne yendo bantu bakudina kujulira. Abakuwa bujulizo bine mu koti. Eh. Na police ne beza kuleta bantu bakumanya ogwo musizi. Olese nsonga. Nyowe ndi nimbimanya. Eh. Abichunze sembo wendi ai chenda batuliza abantu. Okuva mu kyalo baje wano bogere bintu byona nga bamumanyi bulungi bawo bujulizi ino yate kikukirungi nyo kubanga njagala kuchiri kiri eche mundu tuongereko nti abadde bamubirukulwe kabisa mondo na yate bengamba tino tulete nakana akawala kano kamutesi juzi twaliyo ne tukavuma ntukogoroza katuna akawala tutya
Ah, Mutesi, ah, Mutesi. Mutesi? Hey. Nyowe nebanyeta Chisembo. Hey. Chisembo, tale mwadiru. Ah, ah. Oyo mwala mkubile simu, aje wanu kati, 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 aje wanu kati. Sile mwadiru. Na yenga ate ya kwa kufuma na kugoma na uwe na uwe. Na kumazo yu mwana wangi. Katele simu hati, hati, kize hati ni nkenda hanu. Hanu, hanu. Na hizi sikenda mzembelewo na ange. Obo belao, bato belao, tombulira. Gwe mkubile simu aje wanu. Okay. Janawe, watu jifireko, jifireko. Awa wano baku bangombe. Bambi. Bambi ta afandi mwisigwa. Mwifisa zaru wangu. Kwa galaba wangu, jebali. Yukira, jebali. Afandi wali wawuzi. Sagala kuulira bila na bila njagala kwogera na bakuru ba munno mwibali watebalimu afande bonna abakuru ba munno fenno tweta wesina kinkuita zuri wa wano njagala abakulembeza abakuru bali bazize musa ndi wobaji bali aliwo gwemba nkuwa mpaye naliwo njatu toja ni afande afande ze sina chende zibola nze ndiwo wano bube sirika tambula tugende nezo la Shut up. Ne abasinga bote baliwo waliwo mutogwa mukazi omuya wo Angela. Yes yo goboleta. Ande goboleta. Kabu abde. Kasete kainaka racho bakabawo. Ewa. Kakazi kano sikangu but babanga muzi femateka. Bwana janga tulaganti ali wa tugena mukata bubi banateka wembera nafe tujaji muterawo kubanga tamanyi tuzene abantu tuli deployed mabege nza sinza mukusinza balese era shaka anyabo tutwitaga ndoza koyanyura because tu otumanyi nsula namwe ndio kemba manyi please introduce yourself. This is police zafane mwesigwa kisazaru wangu. How may I help you? Yes, number one. Issue is pressing. Only suspect. Whatever is your work, we not your man. We pay your man to work. Here, you know your name. You are calling me. You are calling me. East, west, in and out. Okutuko, okuleko, mulambo mu hotel. Netubona bana no mulambo. Police nebona bana no mulambo. You know your attributing. I'm going to go to the police. Oyinzote okungamba mchika kasiba natoloka mukomera waliyo. That is why nkosezo lino lugamati otemerezewa. Ogambye kino chika kasiba. Yeah, okay. Let's not waste a lot of time. Tugende ku police okole statement fire yeguliweo then okunonyereza kutandikibwe. Temugenda kujanga mtu kwata mutyo mbutu teberezewa. Hope hotel yange. Oba buwa chikachange oba mu masimu gamwe mwalabye kontinno nza yayogera na yendi okay bagende bamute tuzenga tuogera calmly but you're raising your voice nafe tusobola okuwogana nyabo so it is better no kakana ne tugenda tebobanga bwasoma ebitabo bigamba ntino gendo olekanira suspect nyabo don't allow the long arm of the government to do what to gende peacefully okuri byo nabyo okola after proving anga musoke mutegeze ko ba wange eh una waza mugana kujana mutisiza tisiza bakaga etekali kulagira kugida kandi kwa makana chikati pate wewe akana buli chimuchi maji bulungi kwa watako
Tichimanyi tuchaina ebundu ku mutima elamaziko ina manje olwami kwano jo abakuti wako nemba ten kusaba osokoka kane just nine songa zanjaka lokubuza ezikwata ku muganda okazoba olite nane muganda ngoyo taina buzibu taina musango gonna afane baden saba mte chitofu nane baden saba osokoka kane osobola kuzidambulungi I'm not implicating Kimombera and I just Jagala owns them in Abuza Jagala Kobos. Kind, I ain't a number of you. A woman, Moliba Maker. Oliver Town. Oliver Town. Good night, Mommy. Timoka's over, I am Kuru, then Zan Sambay. Kakat in Jala Kobos. Omaze Bangachi. Go Maninti, Kasova in a moon. A fandy. Ebanga yuna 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 yemaze kuunsika buchanzali wa siuli langa konti kazoba badeko ne mundu. Tabe lako musango gona, taina buzibu siye mundu wa misango. Wabula afande chemanyi. Oyo timo binobyo na ya avireta. Kati timo yari ya gara nendagiri. Nibafuna mubu takanya. Oro wenzi bwebwa denga akola ne bawukana ndagire nagende wabwe byagende wabwe eno kazoba mukwano gwa chimera muganda wa ndagire chimera ne kazoba bamanyugani bade ba mikwano okay kati ye yazigirani ye yazigira ndagire kazoba kati ne batandiko okubera mu mukwano gwabwe Timo bwe yakimanya ako nafuka ensonga natandika bacha ankalanya natandika kola obuvuyo bonna bonna. Kitegeeza ndagire ne kazo abagenda okwagalana nga bayawukana dda ne timo. Bali bayawukana dda nga nendagire yaddayo ewaabwe. Okay. Bwe yamufunira kazoba timo bwe yabitegeera natandika bicha ankalanya natandika kola obusolosolo nga yagala abawukanye olwebbuba nga ali mukolaki ndi musumbuwa. Naye nga kazoba talina busango gwonna talina buzibu. Bino byangambye mukwano birungi era binnyambyeko. Naye ate njagala okubuuza tolinayo nsonga ndala gy'oyina gy'omanyi nti eyinza okunyamba mu musango guno? Ensonga gye mmanyi, ensonga ya bbuba. Timu ayina ebbuba lingi nnyo lye limuleetera okuba nga akyojja muganda waffe ono. Talina buzibu. Kakati n'ekirala. Onyambye era mbadde nkusaba nti ngenda kujira nkukumiddeko wano katono nnyo kubanga neebuuza ebirala bye njagala okukubuuza
kubanga guno omusango munene gulimu emundu okitegeera so badde nkusaba oleme kutya obeerewo nga nja kubuuza ebibuuzo ebirala okitegedde kati ye timali ruddawo timo simanyi najyali era ndowooza mumanji alikuba ye yabaloopedde ebyo ebisango Ate ndagire yaleetwa obuzibu yo manyi gyali ate simanyi Jamafani tugenze kumpi buli wamu amaka tugakuba saaki wonna wonna tugenze ku mulimu but still era results ezivaayo ziri negative tewaki make mufunyeyo kyona kyona teri kiri positive kye tufunye kubanga tugezezaako okwogera n'abantu ab'enjawulo onoli wetu tya abakale abali close yes abasobola tuyambako mu interrogation eno naye still ekyebogera buli kyebogera kibi very very off topic omuwala gali innocent atalina kyamanyi so it is really worrying ku kesi ng'eno unene bwayo so I don't know how we are going to fix it kitufu nga mukamafe nga munange bagambye nti tutuse ku mulimu ne tunoonya buli kimu ne tunuza ne kubakozi naye nga bonna bakikubatukumpe kye kimu tubeera kibamanyi okujjako nti nze nafuna ekirowoozo ngamba nti oba tufune omu ku bakozi abakozi babiri basatu tujje nabo bantu bajyana ku poliisi batuyambeko okunoonyereza naye ate munange nakikuba nakigaana ekyabadde mutuufu okikuba kubanga nange ndabika nkikuba waliwo ensonga tetulina nnyo ensonga lwaki tukuba tukwata abakozi okubaleeta mpasi kyendala kino ndyabye ku kyandibadde muko ku makulu bwekwata manager ne tumeta place wano kumuggyako statement ne tumuleka n'agenda kyate aba teyetaagisa naye kukuumira wano kati simanyi tugenda kukola tutya mpozi ab'oluganda bano bali baatugambyeko abalala ab'oluganda ono alina omuwala gondyani yani omuwala Iva Kazuba. Naye era statement ye bagimpadde naye nga still. So simanyi. Kyandibadde kirungi oba netubuuza n'okuba enjawulo kubanga nabuuza Iva yekka naye tesinga tubuuzayo ku baganda babalala kubanga buli omu abeera ne different opinions. Buli onayogera kirala n'onayogera kirala ne tubigattagatta biyinza otuyamba. Nabyo bitukuttemuko. Kati mukimanyi nti tuba tetukyalina nsonga lwaki tukyakuumira wano musibe kyekituufu kuba tetulina nsonga emu implicating ka kitegeeza tetulina okukola twenoonyeeko be tubuuzaayo kabalala tulabe ki kyetuzaako tulabe kyetulina okukola kubanga tujja swalira mu kkooti kituufu nga tubanga tetulina bujulizi tetulina kintu kyona kyona kyetulaga nti kino oba kiri tuba tugenda kuswala buli omu afunemu akadde buli omu ajja kundaŋŋaana kyetusala kyetuba kusazeewo namu Kali. Yes. Kali. Yalo. Wakyaliyo amazzi ku dispensa. Tuwe, yalo kumasa.